Yes, oli live kumukutu gwa Progen Media TV. Progen Media TV ekuwa amawulire agensuso, amawulire agenda maso mu gwanga, amawulire agabagaka gwao, amawulire agafa mu entertainment, amawulire agafa mu likanyomero kensi yafe Uganda. Na inga onako lwalero nkugamba bugambi nti subscribe nga gwe atanaba onyige na kakade osobolo kubanga yes ofuna updates gena maso mu gwanga obeero omu kubanda mukisa abasobolo kubanga buli story jeteka yo obomu kubasoka oji commenting ako noji like ingako. Era ne mu community tubayo n'ebintu eby'enjawulo bye tuteekayo osobola okubanga oyitayo kono banga obirayikinga otusulirayo kone comment. Naye olunaku olwaleero story gye mbadde njala okuleetera oba gye nkuleetedde eya mwana mulenzi amanyiddwa nga Bebe Cool ne Rema Namakula. Olunaku ffenna tumanyi nti Bebe Cool yafiirwa mutabani we amanyiddwa nga Alan Shortcut oba muyite Alan Masengere nga kigambibwa okuba nti omukulu ono yamala muddwa mukoma okumala ennaku kumiana era yafuna ebizibu byafuna n'asobola okubanga bambi Katonda yamujja mu bulamu bw'ensi eno. Naye Bebe Cool yabadde akungubagira omwana ono mu nnaku ey'ekitalo naye ebisinga tebyamulumye okujjako ekya mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula. Nyinza okuba obadde tokimanyi naye Bebe Cool ono ayina omujiji gw'abaana be yakuza wali mu Gagamel Entertainment era nga mbana abaana mwalimu oyomana mlenze amanyiddwa nga Alan Masengere oba muyite Shortcut nemberamu omwana omulala amanyiddwa nga Denzo nemberamu Rema Namakula obojjukira ne Tafubi Tafubi yalimu n'abaana abalala ab'enjawulo baalimu. Naye omukyala eyasinga okututumukamu abo abantu ye mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula era ng'ono yali backup singer wali mu Gagamel nga y'omu ku bakyala abalina amaloboozi amalungi abajjayo music wa Bebe Cool. Era Bebe Cool yamukwesanga nnyo okumanya nti yes bayinotegera engeri gye walingawo competition wakati wa zino groups ebiri oba bands ez'enjawulo kuba twayinanga twayinanga Gagamero, tuyina Firebase ne tubeera ne Lion Island. So buli omu yagezangako okulaga nti ye yesinga okuba live music. Era nga Bebe Cool eyasinganga omuwa etutumu yali mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula. Naye omukyalo ono Bebe Cool yamwewuunyizza obusungu n'obukambwe bwayina eri famire ye we yafiiriddwa mutabani we amanyiddwa nga Alan Masengere oba muyite Shortcut. Rema n'atavaayo yadde okukungubaga, yadde okuba akasimu ewaka, yadde okugezaako okulaga nti awulidde bubi, yadde okulaga ennaku nti ekintu ekyo kimulumye. Bebe Cool n'agamba naye amazima amatuufu muyinza okuba temumanyi Rema na Shortcut nga lugero lwabwe gye luva. Naye n'agamba nti mu gurupu eyo yonna Rema ne Shortcut baali bakwatagana nnyo ate nga Shortcut yagalanga nnyo Rema okuto an extent nti kigambibwa okuba nti Shortcut ono yatambulanga nnyo ne Rema mu bbaala mu budde bw'ekiro nga bagezaako okutambuza music waabwe nga bagezaako okutambuza music era nga Shortcut yakola ky'amaanyi nnyo promoting a music wa Rema Namakula. Era oyinza okuba obadde tokimanyi Bebe n'atugamba nti mwe muyinza okuba muli awo naye omukyalo oyo Rema Namakula omuntu era eyamutwala ewa Renix producer oyo yali mwana mlenzi Shortcut nga kigambibwa okuba nti Shortcut yayagalanga nnyo mwana muwala Rema Namakula ate naye mbiseera ebyo yamwagalanga nnyo naye Bebe Cool atuuse ku kusa erigamba nti Rema ye ng'omuntu namukola ki to an extent nti n'oyo omwana gwe yali asinga okwagala yaganya muzika yaganya omupostingako yaganya okulaga ennaku yadde okuba akasimu ewaka okulaga nti naye kyamulumye talina kye yakoze ki talina kye yakoze. Ekintu kino kyalumye nnyo Bebe Cool n'alabira ddala nga omwana Rema Namakula omutima gwayolesezza mutima mubi nnyo mutima simanyina kumanya naye nga bambi omutima gwe yakoze gwadde mubi nnyo olw'ensonga nti omukulu Shortcut oyo omwana oyo mbu yagezaako nnyo pushinga Rema Namakula opushinga music we okutuuka mpaka wakoze eki watuuse. Era abantu ab'enjawulo bavaayo ne baziika abayimbi era ne bavaayo abantu ab'enjawulo ba media personality ne bapostinga okufa kw'oyo Alani Shortcut ne babipostinga TV ez'enjawulo ne zibiraga naye omukyala Rema Namakula talina kye yakola ate ng'ono omwami ayina ettofaali lyamwongerako ku music we omwami amanyiddwa nga Shortcut.
Uulida. Bebe kulu na vaira na kakasensi na bagamba anti. Ye ngomu taina buzibu. Na ye agambi enti omuchala rema chonache tuwa mkola chali chikulu. Olenso nganti atefe tuwageza ako muzimba. Era chisawa zino chino chafuse. To an extent inti Uganda yonemu sinza. Ensi yonemu ulididamu. Nti buliomu alabanga rema ye superstar ye kamu guanga. Na gamba anti yadecheba laba. Na ye atefe aba muzimba. Nze ya muzimba. Nemu kumuzimba ya inako timu endala. Era timu ye yalimu abantu nga ba short cut. Na ye Rema okuvaayo nabanga yagano postinga yuka posti yadde akalaga nti yes yanyolwe yawulidde bubi enfa ya short cut yawulidde bubi buli kimu Rema taina kye yakola era bebe kulu kyamulumira ddala era ne kimuluma naye navaayo nagamba nti yenga yo omuntu wafanga ne Rema asaba busabi tamwesembereza muzika. Naga atamwe sembeleza kuba Rema mulazo mutima ogucha sinze obubi gwabadde tasubira muyenga Rema na makula. Gwe yonajyo sinze da wano ku Progen Media TV osolo kumpendoza iku nsonge eno. Rema che yakola jechiri, Rema yalibize, mbulira kugwe gezako kuntangaza mu nsonge eno. Likinga, commentinga, subscribinga.